Okuwanjagira abajulizi abatuukirivu ab'omu Uganda. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Mukama waffe Yezu eyanunula ensi ng'otufiirira ku musaalaba, tukusinza, tukwebaza. Maria Omutuukirivu Nnyaffe, Kabaka w'Abajulizi, tusabire ebituluma bituviirengamu okwetukuza. Abajulizi abatuukirivu ab'omu Uganda, mwe abaagoberera Yezu mu kubonaabona, mutusabire naffe okumugoberera tutyo. Yozefu Mukasa Omutuukirivu, omusaale w'abajulizi mu Uganda, eyali empagiruwaga ey'abasomi, otusabire okunywereranga ku mazima n'obwenkanya. Kalooli Lwanga Omutuukirivu, omuwolereza w'abavubuka mu Afrika yonna n'ab'enkola enkatuliki, otusabire obuvumu mu ddiini n'okugitakabaniranga. Matia Mulumba Omutuukirivu, ekigero ky'abafuzi era eyagobereranga Yezu omuteefu, otusabire empisa ennungi ey'obuteefu nga Yezu. Donoziyo Omutuukirivu, eyatakabaniranga otyo eddiini ya Yezu okugimanyisa banno era n'obuwombeefu mu mpisa zo. Otusabire naffe okubeeranga abawombeefu. Ponsiano Ng'ondwa Omutuukirivu, omusirikale omwesigwa eyayaayaanira otyo okuttibwa mu bujulizi. Otusabire naffe okubeeranga abeesigwa mu mirimu egitukwasibwa. Andereya Kaggwa Omutuukirivu, abasomesa n'abayigisa kwe balabira. Otusabire twagalenga nnyo Yezu by'atuyigiriza. Atanansi Bazzeketto Omutuukirivu, eyali omuwanika omwesigwa mu nkuluze ya Kabaka, otusabire naffe okumanyiranga ddala obuvunaanyizibwa. Gonzaga Gonza Omutuukirivu, eyakwatirwanga ekisaasaazi abaali mu nnaku n'abasibe, Otusabire naffe okubeeranga ab'omutima omusaasizi. Noah Mawaggali Omutuukirivu, omukozi ateenyinyalanga mirimu, eyaganza obwavu Evanjiri bw'etuyigiriza. Otusabire naffe twagalenga obwavu obwo. Lukka baana ba Kintu Omutuukirivu, eyalulunkaniranga otyo okuttibwa mu bujulizi, ofaanane ne Yezu omukomerere. Otusabire naffe twegombenga okumwefaananya tutyo. Yakobo Buuzabalyawo Omutuukirivu, eyali omusirikale omwesigwa era omwagazi w'ensi y'Abomwe, otusabire naffe okugyagalanga obulungi. Gy'aviira Omutuukirivu, ggwe ekyokulabirako mu kutabagana n'obutasiba bivumo ku mwoyo, otusabire naffe okusonyiwagananga ebivumo. Ambrosio Kibuuka Omutuukirivu, omuvubuka omusanyufu, atalabwa mu kwagalana ne banno, otusabire naffe empisa ennungi ey'okwagalana. Anatooli Kirigwajjo Omutuukirivu, omuddu omwetowaze eyayagalanga eby'okusoma okukira ebitiibwa, otusabire naffe tubiwoomerwenga tutyo. Akireewo Kiwanuka Omutuukirivu, eyakyayira ddala eby'obukaafiiri ne weemalira ku Yezu, otusabire naffe. Tubikyayirenga ddala bwe tutyo. Kizito omutuukirivu, omwana omutukuvu ddala, eyabugaananga essanyu olw'okwemanya Obukristu, otusabire naffe okwesiimiranga mu Bukristu bwaffe. Mbaaga omutuukirivu, eyalondawo okufa okubeera Yezu, n'otowuliriza abo abaali bakusendasenda, otusabire naffe okugobereranga enneema ya Katonda awatali kulonzalonza. Mugagga omutuukirivu, omuvubuka omuzira, nalukalala mu mpisa ennungi ey'obutukuvu, otusabire naffe obutaddiriranga mu kukwata obutukuvu. Mukasa omutuukirivu, omulonde omunyiikivu, eyabatizibwa omusaayi gwo, otusabire okunywereranga ku ddiini okutuusa okufa. Adolf Ludiga omutuukirivu, eyasukkirira mu kugoberera Yezu okwefuula omuweereza wa banno, otusabire naffe tubeerenga n'omwoyo ogwo. Bruno Sserunkuuma omutuukirivu, omusirikale eyatuwa ekyokulabirako mu kwenenya ne mu kwetangira ku by'okunywa, otusabire naffe okwenenyanga n'okwetangiranga tutyo. Yowaana Maria Muzeeyi omutuukirivu, omubuulirizi omulungi era atenkanika mu kukolera banno eby'ekisa, otusabire naffe tubibakolerenga tutyo. Abajulizi abatuukirivu ab'omu Uganda mwenna mwanywerera ddala mu Ekereziya wa Yezu ow'amazima ne mumufiiririra. Mutusabire naffe tunywererenga tutyo. Twegayirire. Ayi Mukama waffe Yezu Kristu, ggwe eyawa abajulizi ab'omu Uganda, Kalooli Lwanga, Matia Mulumba ne bannaabwe amaanyi ageewuunyisa, era naffe n'obatuwa batubeerere ekyokulabirako kwe tunaalabiranga empisa ennungi ey'okukkiriza, ey'obuzira, ey'obutukuvu, n'ey'okwagalana, era n'ey'obwesigwa. Tukuwanjagira nga n'abajulizi batuwolereza, otuwenga okweyongeranga mu mpisa ennungi ezo, n'okutakabanira eddiini ey'amazima okugibunya wonna. Ggwe awangaala ng'owaŋŋamye mu bwakabaka emirembe n'emirembe. Amiina. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.